Njuki yawandika story nti Uganda nga tennatereera Museveni nga tannaffa Uganda tegenda kutereera baawukanye oli awandiisizza salaamu gyakuba fe mushariyati ne tuwandiika nti Museveni yakyalidde district ye ey'amakumi ana that was 1994 Mwene muwandiika Museveni yakyalidde district ye ey'amakumi ana jukira mu 39 ne bankwatira ku Serena nga baagala bafune kanaani Haruna gundi nga bamufunye Njuki ne bamutokyalinga ne bamutwala ku Mariandina Clinic era gye yafiira yafa eriiso lye erya ddyo livuddemu ne ŋŋenda ne mufuna omukisa ne mulaba n'aŋŋamba muzimaze ogwa mmwe namwe mukolo ogwaki kati nga tukyalwanagana n'ono Haruna ne bamutwala mu kooti Gesso Escort, Nomvana Sedition. Of Chala, Eriam, I was a senator more big. Namakin is in Uru. Wendy Bamuzi Katuka, Chalwana Kufuna Baby Yakana. Njuki. Ida for the Tramuzika Koya Triambo, Kuli Abazis, a lawyer of Hindu Kayun, Navasilamba Spidika, out in the Ramuzika or Murinda, the Wendigan. Kasok and Dokaton. District Chijamari Mutageze Yamakumiana. Kakati emyezi ena bwe giggwaako omusango ne gutuuka okusalwa Henry Kayondo n'agamba omulamuzi nti omusango guno muzibu nnyo nga muzibu nnyo difensi ya gundi ya Kanaani yali nti yakozesa figurative way olw'okuba nga bwe twagenda e Rwanda ne Museveni nga gwe mulundi gwo gusoose mu studio gye bayita Omuganda twasangamu ekifaananyi kya Pulezidenti Bizimungu nga kitono ekya Pulezidenti kiri waggulu nga ate kinene mu speech nga agamba nti nja kufiira ku muntu anaalumba Rwanda kati figurative of speech tugamba nti yali district yaffe yaki nga tuwunya lwaki talwanira Uganda n'alwanira wali nga tumanyi nti yakoze eki ye mu kuwamba yasooka ne yegaana nti yabayamba agaa senga naliwo kuba bawamba tali mu Uganda bigundi oyo Kagame naye nga yasookawo yasooka okulembera otalo yali regime gubatta a day before etuleka ku kisaawe nakivubo nga tulabye mpira gwa viro banaani nayegatta ku banna abanyarwanda balina netiwaaka nzibugenda okuwira enkeera nti bonna baliwa balumbye era otalo olwo lwamala emyezi abantu abafa ne bakola ki ne bafa kyansi yankwata bulungi mukulu kavalinga n'addukayo lwatukwata ne tamale gala tukubamu embooko waliwo media smart city omu ku bavubuka abatuyamba nga tusula ne mugagga shalita tugamba nti abo mbamanyi tamale ne beeyongera nze ne ntya zisi ne nkwata ne nkola ki n'addayo nga bamaze kuwamba ne nambula ne the museum yabo gye bakola nga bakulaga ebyafaayo byabakyayi abafaaza gye baayitanga abantu abadduka nti mujjemba yambe ate nibakubira abayeekera nti mujjemba mubakube olutalo lwali basically on tribal issues abahutu n'abatuuzi abantu abaali batono nga baminority teri abafaako ekyo ne kiggwa kakati atolwe emboozi eri gye wagambyeko nti Uganda okutereera nga Museveni amaze kufa kati we tumala obamala okusala omusango omulamuzi n'asali Kayondo n'agamba lo omulamuzi Kayondo yali looya waffe ngaakola pro bono service tetwalina sendezi musasula n'agamba omulamuzi nti tobeeranga bano abawala bavirejja abava mu kyalo ne bajje basala Kampala road nga tebatudde ku left ne right motoka ne bakuba guno omusango olina gutunuulira ku left ne right saidi zombi difensi ya gundi ne prostitutional abawaabi omukazi n'anyiiga n'agusala nga munyiivu era omulala munyiivu n'agamba musibye emyezi etaano naye balidaktinge ebbanga lyamaze ku ki kurimande balidaktinge ne remission remission ebbanga libakuleka mu kooti bw'osibwa emyaka mwaka gumu omwezi ogusooka omusavinga ennaku asatu egiddako bw'oba ow'empisa bakusiba abiri abiri kibayita mission tebabala kironda misana kati Kanaani omulamuzi we nagendayo ne Haruna ne Buyondo mbuuza nti kati ebbanga etulibala tutya naga mugende eri ne looya wamwe anvumi mugende mubuuza aba prison
tugenda okumala okugiragiranga bamututeereza nga te tekimanyi bbanga kiri alina kumala wa tugenda eruzira enkeera bakola ki tugende komisiona atugamba kanabizi he has a lodger bbanga ly okusinzirira yali wakuvaayo ennaku 10 mabeki nibo bamugize bamutadde okole ki bwabanga bamututeeruzira bamutute mubukyamu mutwale talina kyakolawa netumugjayo yako ke kaseera kennyini Museveni waayitira abamawulire abakolera empapula z'amawulire ne rediyo amusinka ne lwakitula kanabi yalina okugenda nga nannyini mawulire so nakola ki n'atagenda nanga siraje genda sagala kulaba ku Museveni kati ngenda twagenda paike tamale mirundi kyeye ajya oluvannyuma sezi kajoba nabana abangabo n'aba muno tetugenda tamale naye n'agenda ayina olupapulali etwatuuka ne tebatulwisa ne batukola ki ne batuta ne batulaba ntandika okweyanjula twali mu muti waliwo tenti we tumusanze ne beyanjula ne baggwayo nze nasembayo nasiragirirwamu okuva mu shariyati we mwawandiise nti Museveni nga tannaffa Uganda tejja kutereera nemugamba oyo shariyati yakoze ki aya salaamu eyawandiise Njuki n'okumutta poliisi yamuse nti ye yafiridde mikono gya poliisi kumagana 4 ati yali mulwadde nagamba mwawandiika ki kati mba nkyatunulatunula bwati wabaawo amujjukiza yaliho ku kivenjeri press secretary mumwagambye nakyayidde disitulikiti ya 40 namugamba nti twakikola kikira kivuwe nga bwe nkunyonyodde twagenda yo nemugamba ojja kufiira ku muntu ate nga tulaba ekifaananyi kyo kinene mukabezimungwe president wayo katone does that amount to annexi navumira eddakiika 3 naye nga batamale bawafula ogutu wapaike bagezaako muwooyawooya anvueko naye tanavaako kyeye najja nga alina bandeji n'omusaayi kusaati Museveni yabuuza nti ate oyo naga nti hope kiveni namugamba nti agudde wali wansi wa pulezidenti Museveni lwaki tebanna oluguudo lwali lwamala yagwa mu luwonko ng'atuuse wa pulezidenti ewa taata we yali asula kyemmanga oludda wa side wa wenyewe lwakitula agamba aguddeawo ne tumuwadde first aid kati nava ku nze nadda ku kyeye nagamba aba oyo bumulokole yagamba mbu enju yange eyo gyenzimba sementi nabba mubbi naye ng'ayogera ku nju eri ku wolopuleeti kati eri eri wakitula kyeye neyeyogerako neyeyogerako Museveni ekyo n'akikoma ne batuwa emmere naye n'alya iye eva mu kasiisira kasubi fuyafe yali nyama iye teyali nyama byali byesaategeera bulungi n'amala nebatulambuza faamu ye atuwadde gambuutusi atuwadde muggo bawadde mafumu tunoonye nti eddakiika 3 nga tetuziraba paka lweyawulira ekigesa muweya naga nti zeezo kofeji tekizitegeeza ati ndi omugagga mulaala aweza ente 10 aseekamu emu ekide kwozaawulira twalabako ebika by'ente bya mirundi 2 obudde ne butuyitako n'atusiibula ne tukola ki yes era batute kulambuza kwabalambuza nte ezi yalina bye yali ayogedde naye nga bw'abasisinkana temubyogera walala Njuki yali yamenya endagaano eyo nga bwe baavaayo abyogera ebaagala omugoba mu kibiina bwenaga mu ngobezi public yeefiirwa nze bwe najja olw'okuba mukama wange yannamu ensisi era sirina bye nawandiika kuva ku byeyogera olwo yabagamba biki bingi yayogera dembe ly'amawulire n'agamba nti abamu we balina okwegiira okwefaako balina okuyingira unipa jjukira waliwo obuja ne unipa unipa ekulemberwa nabusaayi kati press secretary kuja ebiseera ebyo ngaekulemberwa sibakulembera okajoba tambale naddako katalega naddako kati kuliko rukundu kwaliko abalala bangi kwaliko nono mp kazibwe unipa ekyaliwo unipa ebiseera bye yali ekyaliwo simanyi oba ekyalina amakulu naye yaliwo negatta bannamawulire bananyinigo n'abawandiisi so finally ntandika okuwandiika mushariyati kanaali bamusibye shariya asalaamu yafiiraawo
Tugenda maso ne ya salam paka ni wewe ya kuyagua about 86, 87 ya. Mm-hmm. Kwa agwani ngeenda mu Bukid. Okay.